Okay. Ye Evelyn Love muganda nga tura kubukedde akaseera kano atuyingiddewo mu ngeri y'enjawulo mu ngeri ey'ekikkakkamu nabwe kiwano tewali vibe embeera nga bw'ogirabira ddala bweri nabwe kiwabula nziramu kubalamusaako mu ngeri eri special mwe bali kubeera naffe 12 paka ssaawa 4 tubeerawo wano nziramu okwebaza ba sponsors baffe abatuteekamu omusimbi okola nti programu eno ebeerawo Monday up to Friday akuset aninako mwana muwala Evelyn Love nsaba obuuze kuba tulaba Evelyn Love tulabe kigenda tambula kityo olunaku olwaleero masize mutebase bone banyabo omanya ngeze Evelyn Love sanyisa kubeera wano tusanyisa okubeera naawe muganda wange oli otya olunaku olwaleero oli steady? Yes, sir. Okay, gwani Kasavu Fred Yes, Kasavu babeddira ki? Ndira Ngali buno bubeere nnyo ku kayanja ka Kabaka Crested Crane buli bwe babuyita batya mpe njeru nkwenyufu babuyita batya nyange okay buza kuba tulaba tugende mu maaso balamusiza abalabi ba Bukedde TV amakyama alungi nsanyisa okubeera I'm happy to be before you I hope you listen to us wano okay. TV ya Uganda webali ono muyita otya ntawani wange webali musomesa nze wayogedde oluzungu ndi happy nti oweerera asomera alina kufuna kyasoma yabaaki abadde anzijanjaba yakujjanjaba ono gaayi okay sebo webali kujjanjaba mukadde webali kusiima Evelyn Love ndoza tutandike naawe obulamu buli butya obulamu Mukama akuumye Mukama akuumye era kati tukyalinga luli okay waliwo improvement entonotono nange sewulira bubi nnyo tewulira bubi okay eddagala ndikozesa on time limanyi okusiiwa linsiiwa oluusi ne limalamu amaanyi bwentyo mbeera on and off naye twebaza Katonda kuba tewaliwo abataliiwo okay wali inogendako ebweri okujjanja what happened nagenda nebitakola nenkomawo bwe bitakola okutegeeza ki because nali nina okubeera nga bankola transplant kisooka sente zagana okuwena ekirala ne immunity yange yali down bagamba sisobola kola such an operation nga yamaanyi kunze kubulamu bwange nga bwenjikola teyinza kunzita busi okay kati nabagamba obeere kuki ku dialysis era gibeerako ngenda mu ddwaliro emirundi 2 buli week emirundi 2 sente ezo zivaawo Katonda azireeta simanyi gye ziva naye abantu bandabiridde abantu banjagadde abantu banzijanjabye sirina kyemboogerako Katonda yekka yamanyi kyalisalawo kale ina nempakasa nopakasa ati mbadde kyenzizaako bajja ne banyambako abantu banyambako but of course muntu yenalina bwaba akuyambako nga nawe alaba tewetuddeeko naye afuna amaanyi akuyambako okay abantu ki boyinza okugamba nti bakubeereddewo mu mbeera eno tubayisemu tubawe big ups zaabwe nkwano bangi kati ate omubotamwogere bala bajja kunyiiga naye mubaamu era ab'enkizo nti oli omubiri aguyiyeewo nnyo bangi kati waliwo abantu nga Mwami Lule wapaka lasti ampa upkeep buli wiiki ampa emmere buli nnaku onawe njagalira okulya waliwo abantu nga Misaaki papa Haruna Mubiru waliwo abantu bangi waliwo Amanda abeera mu America eyo waliwo Dick King naye ali mu America waliwo Miranda ne Beka so yakolanga na wano Beka mumanyi naye ali mu America waliwo abantu nga Sava Karim Kapalaga Baby waliwo abantu nga ono yayimba Kawuna Ronnie Banton City Limit Crew bonna abantu bangi mukwano waliwo abantu nga Manareso Mama Fina waliwo omwami wamuyita Ronnie Kisambira abeera Long Beach mu California era mutumiddeko nnyo kwali manyi kwali olaba otaddeko mutumiddeko yaye kawandikiza omukko omwami bambi amereddewo nnyo waliwo Peter ali Sweden waliwo abantu bangi waliwo abali ebweru bangi mu USA mu UK bafuba okulaba nga eddagala ndifuna on time okay
tubebaza bayitha okubeererawo Evelyn Love. Kati Evelyn Love oze emabega kaawo otegeka ebivulu bino. Kati kino kyotegese kirenga kyakumeka? Sitegeka kubivula mukwana. Waliwo byotegeka n'obikansolinga waliwo kyewali otadde ku papa sport? Sitegekangako kivulu. Ekikyo? Ekyali ekyange kyali kimu kyali ku Mugazirwazi. We baagaana okutegekawo sho? Sibangako nasho mulamu. Ye kati ebya Mugazirwazi byakomawo? Babikansolinga byonna bivaawo kati ate ekiriwo mwami papa yagambye Evelyn talina nsonga lwaki tetumuwa second chance, Katonda yabamuwadde second chance n'abeerawo. Naffe kamuwa ekifo addemu akole kuba kasente tukeetaaga kubanga treatment gyendiko tegenda lekeraawo. So I have to do something ekisobola ovaamu sente. Tetugenda kubeera buli ssaawa nga tusaba abantu sente. Tulina okukola ekintu ekisobola okuvaamu sente ezisobola okunzijanjaba bwe mbanga Mukama annyambira embeera nga wendi. Abantu abamanyi bamanyi nti ebyokusabiriza sibimanyi naye waliwo ekizibu ekijja nekikulemerera. So kyajja nga kinene naye nga nze ndi mukazi eyeekolera. Nakatera abandi mulwadde but setuulako. Olinye boda n'ojja. Era ngenda nenkola emba nsobodde. Okyabeerayo bujuuko? Nakagendayo. Wakagendayo mazeyo bbanga ki? Myezi kati ena ngenda kola 5. Njala tugendeko omwami ogambye gwe Kasavu. Kasavu embeera ya mami kiki oyinza ogyogerako injeno? Ya mami okusingira ddala njagala nsooke neebaze Katonda kuba mu kutandika twali tetumanyi nti tunatuuka we tutuuse kati era Mukama azze atusaasira nga watuyamba kwaffe tuwangalira ku ssuubi nakukkiriza era ne mu kutandikira ddala atuweddemu essuubi abantu batuyambanga nnyo ne batugamba nti si enkomekerero y'ensi alwadde nnyo si yaafa era omuntu yenna asobola okuwangaala yadde mulwadde nnyo. Abantu abamu ayinza okugamba nti lwaki mwonona ssente mu ddwaliro, ssente muzisevinge omuntu yasobola okufuna. Wembaddewo ne mama wange mu mbeera gy'alimu bagamba ssente muzisevinge omuntu akole ki? Oba yafaafe. Kyokka waliwo abajja ne bagamba ekyo. Tebakingamba nze naye abantu balina opinion zaabwe. Kati baga ssente zemufuna ono yakitemu musevinge mugulezi esikalini mutasobola ogamba bwatyo nti owakyabononera ssente ababonyaabonya. In fact bakigambako ne mama Fiina lwaki yampadde ssente $2 million but tetumanyi Katonda kyabategese. Ekyezo naye yabaagala ng'ove mu bulamu bw'ensi eno. Ebyo teri bulamu mu nsi buli muntu alina batamwagala. You cannot please everyone. Oyina bw'omanyiyo abantu bewanyiiza along the way? Sina bwenanyiza tekitegeeza muno omuntu obutakwagala olina okubanga wamunyiiza. Omuntu ayinza nakuba omuyitako obuyisi ng'olabika bulungi nekimunyiiza. Obanga osibye akaviiriko n'agamba waki Evelyn Lagu yasibako akaviiri. Kati mukwano gwange nnyo in fact abantu abamu bamanyi na muganda wange naye agamba abantu oyo si mulwadde musondera waki ssente yawona but abantu abamanyi bakimanyi nti nomuzembera mu ddwaliro. Akuba nze simanyi byakudawuni nekubagiza nfunamu amaanyi era ngenda nempakasa kati ndowooza amanyi bannawona simanyi but nze ndi ku treatment abakimanyi bakimanyi. Omuntu asookedde ddala okulaba Evelyn Lagu ku mpewo za Bukedde TV1 twandimunnyonnyodde ki ekikuluma? Ensigo ye kidney mu luzungu. Kidney failure and chronic kidney failure. Obulwadde n'omutima kati gwalwaliramu n'amawuggwe. Obulwadde tebuwona kubanga ensigo zezisengejja ebikyafu mu mubiri. Nze nzikiriza nti nabuwona mu linnya erya Yesu era nzikiriza nti ajja kumponya. Bulijjo oli mukkiriza bw'otyo? Era manya ajja kumponya. Oli wa musumba ki? Buli mulokola alina omusumba. Ani akusumba? Nsabira wa Pastor Bugembe. Pastor Bugembe wa Ninasa. Nina n'abalala bansabira. Na Prophet Isaiah. Waliwo n'omulala Doreen. Ne Rovins. Banja bansabira. Nze nkuyita Evelyn Lagu buli wenkulaba naye erinnya ndabye wali otaddeko Evelyn Love. Erinnya nalikyusa lwakuba liri munaye mwali nsibako sina kyakkola. Lwaki bali kusibako lowooza? Lyakwata waliwo ebintu nga tolina kyakikolera. Kati Love kitegeeza ki? Mukwano gwa Katonda nze gwe nali ntegeeza. Si guno ogwaffe ogwa bulijjo.
ogwaffe ogwa bulijjo waguvaako ngulaba ku firimu wagusiga gula ku firimu ate kati ngambe kimunange okay ono yani bamuyita Isaac okutte kutama mbeera yo nange njiraba vibe ziri wansi naye engeri gye tuli abakkiriza inshallah buli kimu kijja beerera ddala bulungi kati Isaac yakolangani Isaac best friend wa Fred okay ekuva dda tubeera naye yalikawo maama wajja abeere naffe atuyambeko era Fred watabeerawo Isaac abeerawo most times tubeera ffe basatu kale ye Evening Love akubukedde embeera si eri awo eyeyagaza but regardless we have to move nabwekyo Lagu Love bubaka kibuwandyagadde omuntu atulabe yabutegeere bumunyikiremu kikyoyagala okuyisizaawo ddala omukisa tugukuwadde nze nnyo Okede TV nabala okubeera nange okubya ddala ku ntandikwa bambi njagala bategeeza nti ne bampadde olunaku lwa concert nga 28 October ku Papa's Sport bannange ebirango biseera sina nnyo sente za birango naye mbasaba mujje mubeewo tables abantu batandise dda okugula njagala okwebaza omukyala Magi Kayima n'omukyala Rita Kagwa bebasoose okumblessinga ne tables bbiri bebasoose okugula mu cash okay nsaba n'abantu basobola okunyambako as in sponsorship wanga sina munanga ayamba okujja ku Katonda era mpozi namwe abambeereddewo era still nakino tusobola kikolaki ekimala asobola okunyambako oli ayinza ogamba Evelyn kamuyambeko ku stage ayinza ogamba Evelyn nanga akabiri nkamazze nange dressing gikozeeko waliwo abakyala bali mu USA small mami yegambye ajja kumuwira akaviiri waliwo omukyala Patra yegambye agenda kukola ku bya decoration waliwo omwami amuyita Sam Mugaga omumanyi Sam Mugaga mumanyi naye agambye ajja kunyambako ku stage yinza oleetayo akasente akatinitini okay mwami Mbazira Tony naye njagala omubinyanyanyanya yankoledde posta bambi ku bwereere n'akalango byonna agenda bikola so I'm very very happy neyanzanyo neyanzeege okay waliwo Keros Queen wano ku Facebook agambye Katonda akuteeremu omukisa waliwo Romeo Hakimu agambye Mukama ataase Evelyn ali side z'emabira muwali Mukatha ali hapo kulabako wano essaawa zino abantu ab'enjawulo bawadde opinions zaabwe ez'enjawulo ku mukutu gwaffe ogwa Facebook abantu namba bagala okugula table abantu bagala okugula tickets oli serious okay ate ezo namba yo nze ngimanyi gibasomera awo Evelyn namba gibasomera awo bagambe bannange waliwo olinga ayagala kubeera nansabirako mulimu abakubira essimu naga Evelyn waliwo olinga ayagala kugula Katonda nebaza nnyo bambi abantu mwena mundabiridde kubanga nze mwami Musa ngenda ne katale obutale gula ennyaanya gwendaba buli muntu akwetedde amenvu lumonde oyinza ogenda mugula ku kasooli nagaana okukwata obusente bwo ate nga ndaba naye talina bambi nsiima nnyo waliwo nolina nobasanga bambi ali ku boda n'agoma emmotoka akweteddeyo omwakiri omutwalo njakuddayo bwe wagayi wange bwengalabirira mami kikyolaba nti ekiringa ekibulamu kikye musinga okwetaaga besides prayers kyekirala support gye mwetaaga okulaba nti mami abeerawo mu bulamu buno obwensi ebyetaagisa era nga wemanyi tebiggwayo kuba kati obulamu bwe tubeeramu bwa ddwaliro kiba kitegeeza twetaaga financial support etaliiko limit nga tekutuka kubanga obulamu bubeerawo mu ddwaliro agenda mu ddwaliro na spendinga ku dialysis akikola buli wiiki emirundi ebiri kimalawo sente nga meka ntwala buli wiiki strictly ana buli nga tekuli transport tekuli byakulya toseka naye nga kyolina omumanya tuddamu okusasira ku famire y'omugenzi abamikwano babaddazanya nabo abawagizi be abali mu diaspora ne Uganda embeera si nnungi nnyo era alina n'obusobozi okukwatirako mu mbeera ey'olumbe ey'okuziika wallahi namba y'essimu Evelyn Lagu mubadde mugiina bangambye mutabani woyo gwe tubadde naye awo yagirina kati osobola oweerezako mobile money ne tumusibula bulungi nnyo Evelyn Love waawo ku embeera y'ennaku tetuyinza na kusukkawokko